obujulizi bwonna tubuyina kuviira ddala mu kulonda tekunabaawo obujulizi bw'okulonda n'ebyavudde mu kulonda n'ebirala byonna so obujulizi tubuyina bwonna polisi ya Uganda kyetuzeesigana omulundi n'ogumu kubanga teziweebwa kitiibwa tezitengeredde era mujja kujjukira nti mu petition oba okwemulugunya okulonda okubaddewo abantu kooti ziwadde ebiragiro bingi okukyusa mu nkola ey'okulonda naye gavumenti ya Uganda nerisangajja amagye gawamba okulonda ne watabawo kikolebwa so essuubi tulina mu bannayuganda so si mu kooti zino. Ebigambo ebyogeddwa mu katambi ako ke tutandise nako abigambo ebyalikodingiddwa akatambi ye kennyini omukulu His Excellency Bobi Wine n'akaweereza emikutu gy'amawulire egy'enjawulo bakiranga tebasobodde kubanga bamutuukako wonna waali olw'ensonga ne gye buli eno akyali mu bwekwese oba akyekwese wonna waali oluvannyuma lw'okubanga alina okutya nti byandibanga ebintu tebijja kubeera byangu n'akamu. Mu kadde kamu ebigambo Bobi Wine byayogedde bye byandibadde nga ebigambo ebibadde biraga ekiddako mwe yagambidde nti genda mu kooti omulundi guno okuwaabira omulamuzi Simon Byabakama wamu n'akakiiko ak'ebyokulonda oluvannyuma lw'okuba nti teyakkiriziganyiza n'ebyo ebyalangiriddwa ku bwa pulezidenti bw'eggwanga nnyaffe Uganda. Mu kadde kamu Bobi Wine agamba nti yadduse ewaka era si gyali ne waayogerera kati wabula nga waali tasobola kubanga ayogerawo olw'ebyo ebisuubirwa n'okunnyonnyola kwa nnyonnyola ye nga bwe mwalaba nti ekiro ky'olwokutaano abapoliisi nga balina abantu abalala bangi abatali mu bwe za poliisi oba z'amagye balamba ekikomera kyaffe nga bayambibwako ennyonyi ya namukanga helikopita ng'ekuba ekitaala ng'eringa yebamulisa ne bagwa mu kikomera kyaffe nga batulumbaganye kubanga nali nafunye information nti baagala kuntuusaako obulabe nakozesa obukujjukujju n'empitamu nembabulako era nisobola okutolakayo ewange. Wakati nga ne gye buli eno abamawulire bwe batuuka emagere Bobi Wine waasula tebakkirizibwa kubeera nga ba accessinga wakaawe nga n'omukulu David Lewis Rubongoya bwe yagezezaako okugendayo okutwala emmere teyakkiriziddwa wabula Bobi Wine ng'akakasa bukakasa nti mu maka gano taliimu era obutambi bwa recordinga alina ewantu wasinzira okubanga abuweereza wabula nga wano tannayogerawo. Kati nno oluvannyuma lw'ekyo okubeera nti kiyimiridde bwe kityo ekiro ekikeeseza olunaku olwaleero era ennaku z'omwezi 2 January omwaka 2026 so ekiro ekikeeseza olwaleero okutandika wakati w'essaawa zabadde ng'emu ez'akawungeezi 2:3-5 paka ne 6 olunaku olw'eggulo ng'ennaku z'omwezi 19 akawungeezi Jeno Muhoozi Kainerugaba yafulumiza ekiwandiiko kino akulira amagye g'eggwanga yabadde akiweereza butereevu Bobi Wine n'okubeera nti yamuwadde ensalesale wa ssaawa 48 nga yeekukunuddeyo eyo yonna gy'ali oba sinakindi singa anaaba takoze bw'atyo eby'okuddirira tajja kubanga abisiima. Jeno Muhoozi Kainerugaba yawandiise n'agamba nti as for Kabobi the permanent loser, I am giving him exactly 48 hours to surrender himself to the police. If he doesn't, we will treat him as an outlaw, rebel. Jeno Muhoozi Kainerugaba ng'agamba nti singa Bobi Wine teyeereeta ne yeewaayo eri mikono gya poliisi bagenda kubanga bamutwalanga omuyeekera era ebinaddirira tajja kubanga abisiima. Kati nno wakati nga Jeno Muhoozi Kainerugaba agamba nti bakunoonya Bobi Wine mu ssaawa 48 singa zinaayitawo n'ateereeta ate Bobi Wine yayongedde kubanga aweereza obukambwe n'obukaawu eri akulira akakiiko k'ebyokulonda ono gwagamba nti nedda byonna bye yalangiridde ye nga Bobi Wine agamba nti tajja kubanga abikkiriza yabigaanidde ddala ne sekugaana yenna ebyo mwami Byabakama bye yalangidde
si bituufu n'omulundi n'ogumu tubiwakanya era tukubiriza bannayuganda bonna babisamba gye babiwakanye kubanga si bituufu. Ojjeeko okuwamba abantu baffe, ojjeeko okujjako intaneti, byonna byonna bibeere mu nzikiza, naye ate ne Museveni yennyini we yalondedde kyalaze nti wabaddewo okubba. Balaze nti abantu bonna abalondeddewo abantu abaregistaringa bali 577 naye bagenza okubala obululu nga buli 589 kitegeeza nti babbye nnyo naye ate tebabisiza magezi naawe wenyini we balondedde ne besanga nga balonzi bangi obululu bungi okusinga abalonzi. Bigambo bya Bobi Wine ng'ayongera okwekokola akakiiko k'ebyokulonda n'okubanga akeesamula n'okwesambajja byonna ebyalangiriddwa naddala wansi w'erinnya lye ne bakandidents abalala ng'agamba nti tekisoboka kubeera nga bino byabadde bituufu n'omulundi n'ogumu. In fact Bobi Wine ana n'ensonga endala nnyingi nnyo kwasimba essira okubeera nga agaana ebyavudde mu bululu. Kati nno nga tuli awo ng'okyavudde ku by'e Uganda, President w'eggwanga lya America omukulu amanyiddwa nga Donald J. Trump naye nno yavuddeyo n'alaga obutali bumativu ku kalulu saaka eggwanga lya Uganda wabula akalulu ak'eggwanga lye erya America. Omukulu Donald Trump alina omukutu gwe ogwa social media nga bona alaba X oba bona alaba Facebook n'emikutu emirala nga Instagram. Kati ye omukulu amanyiddwa nga Donald Trump alina omukutu omugatta abantu ogumanyiddwa nga Truth Social. Kuno nno kwe yagenze n'awandiika obubaka nga nnyonnyola obubbi bw'obululu obuli mu ggwanga lya America. Yes, eggwanga lya America ffenna lye twesiimisa. Yawandiise n'agamba nti rigged elections are common in the US, with the presidential election of 2020 being the granddaddy of them all. We demand voter ID. Kati Donald Trump yabadde annyonnyola n'agamba nti obubbi bw'obululu bungi oba kya bulijjo mu America. Era nayogera ku kalulu k'obwa president akaliwo omwaka gwa 2020 oba 2020. N'agamba nti akalulu ako keeyolekeramu obubbi bw'obululu obutabangawo. Bino nga byogerebwa Trump era ng'ayogera ku ggwanga lyennyini lyakulembera erya United States of America. Weyamaliriza n'agamba nti we demand voter ID. Kati Trump wamaliriza okuteekayo bino, waliwo omu ku basajja abasinga obugagga mu nsi yonna amanyiddwa nga Elon Musk. Era ng'ono balinnya mu kimu yaddidde obubaka buno n'aburetweetinga n'ateekayo n'agamba without voter ID democracy is a lie. Kati bano baba boogera ku kintu ekimanyiddwa nga voter ID. Bo okwemulugunya kwa Trump wamu n'omugagga Elon Musk beemulugunya ku kyewandiise voter ID. Mu United States of America n'okusinziiranga ku tteeka oba nga amateeka we gasembayo kubeera updated mu mwaka gwa 2025 ekiyitibwa voter ID baba boogera ku muntu okubeera ng'alina okuleeta ebimukwatako ng'azze okulonda. Mu America eyo waliwo states ezimu ng'omuntu bw'aba ng'azze okulonda asobola okujja nga talina bimukwatako n'alonda. Era bw'onaaba ng'okebedde omukutu oba onaagendako ku Google n'owandikamu voter identification laws in the United States of America oba amateeka ago agalambulula ku butya omuntu bw'awaayo ID ye ng'azze okulonda, mulimu states nga teziri strict. Waliwo states entonotono ng'omuntu bw'aba azze okulonda alina okuwaayo ebimukwatako. Kati waliwo ne states endala nga there are no restrictions. Era waliwo ne state nga teweetaaga ID bw'oba ozze okulonda. Ng'omuntu ojja buzi n'olonda ne kiggwa. Kati Trump ekyo kye yeemulugunyaako nti nejje bw'atukidde omwaka 2025 by August wabadde wakyaliwo states ng'omuntu asobola okulonda nga tawaddeyo ID ye oba nga tawaddeyo bimukwatako byonna wadde okuwaayo social security number ye oba driver's license oba ekintu kyonna. Kati Trump ye mu America ekyo naye sebo wadde ye president
akyemulugunya nti wandibange yesobola okubeera loophole ewasobola okuyita obubbi bw'obululu. Oza tutambuleyo tuveeyo tukomewo mu ggwanga nyaffe Uganda wano. Ekifaananyi kyolaba ku screen eddakiika eno mukwano gwange kifaananyi ky'omu ku basajja abaweebwa respect mu byobufuzi bya Uganda era nga ddala ono olugendo alutambulidde ddala emyaka egiwerera ddala ng'azoganya abo abali mu bukulembeze n'okulaba nti abaako kyakyusa oba obukulembeze okudda ku sayidi y'abannastruggle. Omukulu Dr. Kizza Besigye ekifaananyi kyenkozesezza mukwano gwange kifaananyi ekya designingiddwa era ne kifulumizibwa ab'ekibiina ky'ebyobufuzi ekimanyiddwa nga PFF, giyite People's Front for Freedom. Bano bafulumiza ekifaananyi kino ne bawandikako ebigambo ebigamba nti Besigye's alarming health status oba ekinyonnyola embeera ya Dr. Kizza Besigye ey'ebyobulamu gy'asobola okuba nga alimu kati. Bano nno bataddeko statement era nga bagifulumiza mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero essaawa zibadde 8:30 mu matumbi g'obudde. Yes, leero ziri ennaku z'omwezi 2 January omwaka 2026. Bagamba nti the People's Front for Freedom wishes to inform the public and all supporters of freedom that the health of our leader, Dr. Kizza Besigye, has reached a critical and deteriorating state. Ne bagamba nti bannakibiina ki PFF baagala okutegeeza abantu wamu n'abawagizi b'eddembe mu nsi nti obulamu bw'omukulembeze Dr. Kizza Besigye butuuse mu kaseera akabi ennyo era ak'akazigizigi. We have received credible reports that Dr. Besigye was rushed in the night from Luzira prison to a medical facility at Bugolobi Village Mall under heavy security. Bano nno na PFF bagamba nti bafunye amawulire okuva mu nsonda ezeesigika nti Dr. Kizza Besigye yaddusiddwa okuva mu komera e Luzira n'atwalibwa mu ddwaliro erimu wali e Bugolobi ku Village Mall wabula ng'ali mu bukuumi obw'amaanyi. It is a tragedy that a man who has dedicated his life to the health and freedom of others is being denied his own right to medical dignity. Bano nno mu kiwandiiko kino bagambye nti kyakasambattuko nnyo nti omusajja eyawaayo obulamu bwe bwonna eri eddembe ly'abantu ate ye akyagaaniddwa ekitiibwa ekyokuweebwa obujjanjabi obutuufu mu kitiibwa. We hold the regime and the prison authorities fully accountable for his well-being. Bano nno ne bagamba nti obuvunaanyizibwa babuteeka ku gavumenti wamu n'ab'obuyinza mu kkomera ku lw'obulungi bwa Dr. Kizza Besigye. We demand that his personal doctors and family be granted immediate and unrestricted access to him. Wano nno ne basaba mbulaga okukkiriza abasawo ba Dr. Kizza Besigye wamu n'abafamire ye okubeera nga bamutuukako. We retaliate that Dr. Besigye is being held in total disregard of the law. Bagamba nti bakkiriza bulungi era bakinoganya nti Dr. Kizza Besigye enkwatibwamu gy'akwatibwamu si ye yeegwanidde mu mateeka. He must be freed to receive the care he deserves. Tinabwe ekityo agwanidde okubeera nga ateebwa asobola okuba nga afuna obujjanjabi n'okufiibwako okusaanidde. We ask all compatriots and lovers of freedom to keep Dr. Besigye in your prayers and to remain vigilant. Basaba bannansi n'abaagazi b'eddembe okusigala nga musabira Besigye n'okusigala nga mutaddewo eriise ejjogi. We will continue to provide updates as more details emerge from our teams on the ground. Bagamba nti bakwongera okuweereza obubaka obukwatagana n'obulamu bwa Besigye wamu nga we bongera okwekenneenya. Batatikako hashtag okuli Free Kizza Besigye, Free Haj Obied, Free Sam Mugumya, Free Sam Makoha, Freedom for all. Nga basaba okuteebwa kwa Besigye, Haj Obied Lutale, Sam Mugumya, Samuel Makoha ne kuteebwa okwabalala bonna. Yo nno y'embeera y'ebyobulamu
Dr. Kizza Besigye gyalimu okusinziira ku kibiina kye ki PFF, People's Freedom for All side eyo oba People's Front for Freedom. Kale eyo ndowooza tuveeyo tumalirize emboozi eno bwe tuti. Omukulu gw'olaba ku screen ye mukulu Kampala Metropolitan Police Deputy Spokesperson, omukulu ow'ekitiibwa Luke Oweyisigire. Nagamba nkozesa nnyo ow'ekitiibwa ku bantu bano engeri gye kiba nti simanyi bitiibwa byabwe mu bujjuvu ebya security nga bwe birambikibwa. In fact ono abeera ASP Luke Oweyisigire. Kale omukulu ono naye nno y'omu kubalabika nga banyigiriziddwa embeera ya mobile money eri mu kugenda maaso mu ggwanga. Ekiro ekikesezza olunaku olwaleero ASP Luke Oweyisigire avuddeyo naye ne yeekubira omulanga. Awandiise n'agamba nti mobile money sikategedde, not being able to transact the whole day. Mbu I have reached my limit, yet no transaction has been made since morning. Kati omukulu Luke Oweyisigire naye avuddeyo n'abeera kitundu ku bannayuganda abali mu kukaaba amaziga ku lwa mobile money. Agambye nti ye kisinza okuba nga kimwewuunyisa olunaku lwonna yalumaze nga talina transaction gy'akoze ya mobile money. Wabula bwe yagezezaako okubaako transaction gy'akola ne bamugamba nti yatuuse limiti ye ey'olunaku eyo transactinga. Kyokka ng'agamba nti ye olunaku lwonna abadde tannakozesa ku mobile money. Kale Luke Oweyisigire ASP yeebuuza kino kisobola kujja kitya? Atali mu Uganda njagala okutegeeza nti mobile money zaakyankalana olunaku lwe balangirira nti ne internet egenda kuvaako. Kwolwo ne mobile money lwe zaavaako ng'ennaku z'omwezi 13 leero ziri ennaku z'omwezi 2 January. Kati osobola okutuula n'obala kubanga 13 paka leero 2 January. Nnaku mmeka eziyiseewo nga mobile money teziri functional mu ggwanga. Olw'ensonga nti osobola okuteeka ssente ku ssimu naye ate tosobola kubanga ojjayo ssente. Maziga gakyatulukuka buli wamu ku nsonga za mobile money. Kale nzikiriza nkutegeeze ku bannaffe aba Honeybites bagamba nti bo omulimu gwe bakola gwa kukolera byakulya eby'abaana abadda ku masomero. Bwe tugamba abaana abadda ku masomero saabo bokka abadda ku masomero wabula n'ababeera ewaka balina package ey'ebyokulya eby'abaana mu line efaananako bwetyo. Gwe bakubire bukubizo bagambe njagala package y'ebyokulya by'abaana abali ku masomero oba abaana abalya ebyokulya. Balina ebyokulya yogera ku daddies, yogera ku binyeebwa, amawogola, yogera ku bagiya, yogera ku cupcakes, yogera ku donuts. Osobola okubafuna ku 0709 78 75 08. Ate era mukadde ke kamu bw'oba oyagala ku pizza size yonna era namba y'emu. Ate era mukadde ke kamu bakola ne cake eza buli mukolo. Babayita aba Honeybites. Njagala n'okutegeeza ku bannaffe aba Alson Painters UG. Bano basiizi ba langi era nga balina obukugu mu kusiiga langi era bamanyi ne langi ki egenda ku kizimbe kyo era mu ruumu ki. Tebasobola kuddira langi yandigenze mu kisenge ate ne bagisiiga mu ddiiro ey'omu dining ne bagisiiga mu kinaabiro. Nedda. Alson Painters UG omulimu gw'okusiiga langi bagukugukira ddala. Basiiga ebizimbe okuviira ddala ku ruumu emu paka ku makalina n'amakalina. Gwe bakubire bukubizo bagambe nti Alson Painters UG namaliriza okuzimba ekizimbe kyange. In fact ne bw'oba olina ekizimbe nga kikadde nga olaba langi yakyo efaanana si bulungi, Alson Painters UG bazze kugonjoola nsonga eno. Bakubire ku 0705 1936 be bannaffe aba Alson Painters UG. Aba Sydney omusunsuzi ly'erinnya eryange yenze aba Sydney omusunsuzi. Yenze atuula emabega w'omuzindaalo buli lunaku era ly'eddoboozi ly'owuliriza
ku mukutu guno abasiddiyo omusinzire eddoboozi eryo era ng'omukutu kwoli gwe guno ogwagaliwo. Nagamba nti information yonna gy'olaba ku channel eno tetugattamu kintu kyonna ate tewali kye tutoolamu. Information nga bw'eba eyingiddewo ffe bwe tugikwata ne tugikuwa. Kati gwe omulabi n'osalawo ki eky'okukozesa information eyo. Kati ky'ogenda okukola mukwano gwange bw'oba omaliriza okulaba vidiyo eno, likinga, commentinga ki ky'olowooza, mukadde ke kamu subscribinga bw'oba nga omukutu guno oli mupya. Ate era mukadde ke kamu sharingira mikwano gyo girabe vidiyo eno ate ne videos endala ku mukutu guno. Agaliwo YouTube channel, mwebale kutulaba.